atenderezebwa gurumiswe owekitaffe Tonda ne mama Namugereka abawango bwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala kusindika ekitangala ndi kwagala kusindikira okwagala ndi bumu kusindikira obumu mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so bisule muguluka weyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu weewaawo ebbaluwa eyakadde kano eva mu bajjajjaffe amanyikiddwa nga Abadingidi Nabali Awamu mu Lunyanyembe be bayita the Peg Black and the Team. Title egamba okubeera omukama omutukuvu ow'obutonzi. Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa tuli wano okusobola okubeera nga tusiima abaana b'abantu ku mutendera ogw'okuzuukuka gwe musobodde okubeera nga mutuukako olunaku olwaleero okumala emyaka gye muyiseemu okuva mu 2012. Abaagalwa waaliwo enkyukakyuka mu ntegeera y'abaana b'abantu okutwaliza awamu mukadde ako era nga kati egenze ekulaakulana mpola mpola. Bangi abatudde ku sseŋŋendo na ttimba era abagyetambuliramu beeyongedde okubeera nga bazuukuka eri amagezi ag'entegeera ey'omutendera omuggya. Abaagalwa tujaganya wamu nammwe era nga tubawa ekitiibwa ku lw'obumalirivu bwammwe okukkiriza okweggulirawo n'okusobola okubeera nga mukkiriza entegeera ey'emitendera egya waggulu emiggya okusobola okubeera nga ekka eri emmeeme yammwe n'eri ebikolwa byammwe. Abaagalwa ekibuuzo ky'olina okubeera nga weebuuza wammanga entegeera eno evaawa era nga ovaawo ddawa? Abaagalwa tuyagala tubawe ekirowoozo ku kiki ekigenda mu maaso mu ntegeera yammwe. Tuyagala mubeere nga mukitwala mu ndaba bweti nti emmwe bakozi abakola era ekikolwa, era bwe mwekkiriza mmwe kennyini ne mutegeera ensi gye mutambuliramu nti yemmwe batonzi b'ensi yammwe. Kino kibayamba okubeera nga kibawa amaanyi n'okubeera nga mulinnya mu mutendero gw'entegeera eyo etuukiridde ey'amagezi ag'obutonzi. Abaagalwa yemmwe batonzi, yemmwe butonzi, yemmwe ebibala by'obutonzi. Yemmwe ebibala by'ebitonzi abaagalwa. Era engeri gye tusobola okubeera nga tuyogera ekigambo kino nti yemmwe kipande ekikubibwako ekifaananyi, yemmwe basiizi b'ekipande kino era nga yemmwe be basiiga. Era tuyagala era tubajjukize nti yemmwe endabirwamu, yemmwe abalabirwamu era yemmwe abalaba. Tuyagala mutandike okubeera nga mutunuulira obulamu bwammwe, mutandike okubeera nga muteeka entegeera eno ku buli kintu kyonna ekigenda mu bulamu bwammwe. Era tusaba mutandike okubeera nga mutegeera kiki kye mubeera mutonze.
Mucho ky'okubeera nga musonga ennwe eri abalala n'eri ebigenda mu maaso eri obulamu bwammwe. Tuyagala tukkaatiriza amazima gano eri mmwe kubanga ge mazima gammwe abagalwa. Kino mukitonze mu ngeri yonna nga mukozesa enzikiriza zammwe n'engatto zammwe oba omugattaganyo gw'obutonzi bwammwe. Abagalwa, weebeera ng'ensi gy'olimu nga togyagala era nga weesanga nga ensi eno gy'olimu ekutadde ku kisenge, tukusaba n'obwegendereza oteeke essira n'okubeera nga olaba kiki ky'osobola okubeera nga otonda, kiki ky'osobola okubeera nga watonda okubeera ng'ebiri mu bulamu bwo bibeerawo. Abagalwa, enkola ey'okubeera nga onyumunguka okuva ku mutendero gumu okudda ku mutendera omulala mu ntegeera emanyikiddwa nga enlightenment mu Lunyaanyembe, eyamba omuntu ku mutendero okusobola okubeera nga ku mutendero gw'obuntu okusobola okubeera nga afuna amaanyi ge. W'otandika okubeera nga olaba biki ebyo by'oyitamu nga okkiriza otegeere nti yeggwe nnannyini wa buli kintu kyonna, kiba kitegeeza nti oba otandika okufuna enkyukakyuka mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, twagala mujjukire nti muli ku mutendera guno nga abakama ab'obutonzi abatukuvu. Muli wano okusobola okubeera nga mukola omulimu gwammwe ogw'okutonda. Muli wano okusobola okubeera nga mukozesa amaanyi ag'obutonzi okubonga buli kintu kyonna kye muyagala okubeera nga mutonda. Nga newankubadde essengendo eno gye mulimu erimu ebisoomooza bingi, kubanga etuddemu amaanyi ag'emitendera agatuddemu ekkomo n'obutamanya, nga ekitonde ekituddemu amagezi amatukuvu. We mwajja mu nnyama mwali mwetaagisa okubeera nga mukendeeza amaanyi gammwe ge mwalina ne gabeera nga gali bumu wamu n'omutendera gwe mwali mukkako. Mu ngeri eno amagezi ge mwali muyina nti muli bitonde bitukuvu, we mwajja mu nnyama gaali galina okukendeera. Mu ngeri eno ne mubeera nga mubeera bumu wamu n'omutendera gw'obutonzi gwe mwali muzzeeko. Bangi ku mmwe mussa omukka gwammwe ogusooka ne mussa n'omukka gwammwe ogusembayo nga temutegedde kiki kye muli. Basigala nga tebalina magezi ku ki kye bali, era nga entegeera yaabwe ey'omubiri ewandiikibwa ng'eriko ekkomo. Abagalwa, wabaddewo enkyukakyuka nnyingi nnyo munda mu ntegeera ey'awamu ng'emyoyo egitudde ku ssengendo eno. Naye abantu bangi batandise okubeera nga bategeera era nga bazuukuka ne batandika okubeera nga bategeera nti b'amaanyi nnyo okusinga emibiri gye balimu. Abagalwa, muli kuzuukuka eri entegeera yammwe eya ddala. Muli kuzuukuka okusobola okubeera nga mutegeera lwaki muli wano mu kadde kano ku sseŋŋendo etuddemu ekkomo. Abagalwa, muli kuzuukuka n'okutegeera nti muzze mutonda ebyo mwe muzze mutonda mu bulamu bwammwe.
buli kiseera tumanyi nti kino kijja kubeera nga kiteekako okubeera nga mutambulira mu bulamu n'okujjukira obulamu obwo obwali bubawa embeera ebamenya emitima era etuddemu obulumi. Naye tubasaba tubannyonnyole, tusaba oteebereze nga oli kitonde kitukuvu. Wasalawo okubeera ng'ojja ku mutendera guno oguliko ekkomo okusobola okubeera nga ositula n'okukyusa ebirungo ebyo ebyali bitatuukiridde bisobole okubeera nga bituukiridde mu butuufu bwabyo. Nga Omukama ow'amaanyi kyalabikanga ekintu ekyangu kubanga walina amaanyi nga tonnaba kubeera ng'ojja wano. Mu ngeri eno wasalawo okubeera nga oyambala ennyama, naye ng'ajjukira nti ebimu ku maanyi gano, ebimu kubiri ku mutendera gwe mulimu guno ogw'ensi gulimu entegeera ey'ekkomo era entegeera ey'omunguuba. Mu katikitiki we wasooka okubeera nga ossa omukka ogwasooka, entegeera yo yanaabuuka. Entegeera yo yanaabuuka n'ebeera nga otambulira mu ntegeera ey'omunguuba era eriko ekkomo. Yayambala bunyama eri ensi yo n'otandika okubeera nga owandiikibwamu ebyo ebyokuwandiikibwa ebiriko ekkomo. Weerabira nti oli kitonde era oli mutonzi omutukuvu ow'amaanyi eyajja okusobola okubeera nga okyusa amayengo ag'ekizikiza agali ku mutendera guno gw'otambuliramu mu maanyi ag'ekizikiza agagutuddemu. Nga buli maanyi gano ag'ekizikiza gateekako empulira mu ndaayo nga gukulowoozesa nti tolina maanyi era toli wannaggwano. Abagalwa, mwatandika okubeera nga mutambulira mu bulamu wano nga butuddemu obulumi, nga butuddemu obuzibu n'embeera etali ya bwenkanya. Mwayogera ku butali bwenkanya ku nsi eno gye mulimu. Mwayogera ku buzibu, mwayogera ku mawulire agageyongera okubeera nga gabateerako ebikolwa eby'ekizikiza era buli kiseera ne beeyongera okubeera nga babazimbira bunwe oyo abakuumira mu bufuge. Mu ngeri eno nammwe mwatonda ekintu kye kimu kye baali babalaga. Mu ngeri eno tubasaba era nga tubategeeza mulekeraawo kubeera nga mugendera ku ebyo bye babalaga. Muyogere eri amaanyi gammwe musobole okubeera nga mukyusibwa. Mulinnye busukka kkubo ly'entegeera eriko ekkomo eri obulamu bwammwe. Mweddiza obuyinza bwammwe okusobola okubeera nga mutonda kyonna kye mubeera mutonda. Era mumanye nti muli ba buvunaanyizibwa eri kyonna kye mubeera mutonze newe kibeera kya kizikiza. Newankubadde wandibanga tokimanyi naye oli wa buvunaanyizibwa ku kyo. Abagalwa, amaanyi mangi geeyongedde okubeera nga ganaaza sseŋŋendo eno era nga geeyongedde okubeera nga gawanirira musobole okubeera nga mulinnya okuva mu ntegeera ey'ekkomo mu ntegeera ey'omunguuba. Abagalwa, tubasaba muyaniriza amaanyi gano era tubasaba musse amaanyi gano eri emibiri gyammwe. Mukkirize okubeera nga mufuna enkyukakyuka mu ngeri gye mulabamu ebintu. Mukkirize mutandike okubeera nga mufuna enkyukakyuka mu mpulira yammwe okuva mu mpulira eyo ebalowoozesa nti temulina maanyi. Mukkirize amaanyi gano gabawonye gabaggyemu empandiisa ezo zonna ezo ezibadde zibakwatira
mu lufungo olw'ekizikiza. Abaana b'abantu bali mu kuzukuka okuva mu bwessedde bw'emyaka gye babaddemu nga beebase. Ebyeya bye mutambuliddemu eby'ekizikiza n'ebirungo ebituddemu ekizikiza. Abagalwa, emibiri gyammwe gitandise okubeera nga giri bumu wamu n'amayengo ag'obutonzi mu kibiina kye mutuddemu. Era tubasaba mutandike okuwuliriza, mutandike okubeera nga mwebuuza engeri gye musobola okubeera nga muwuliriza amaanyi ago. Era na kiki ekigenda mu maaso mu mibiri gyammwe. Era amaanyi kyagayingira mu bulamu bwammwe. Muwulirize obukoowu n'embeera yonna ebeereze, obuuze eva ku ki. Tubaaniriza abaagalwa musse ekikkoowe eri empulira ey'okuwuliriza amayengo ago amajja, okuwuliriza ebivuga ebyeyongera okubeera nga biteekawo obwerufu mu nsi yammwe. Mukole ebiruubirirwa ebyo ebitudde mu bwerufu mu bulamu bwammwe. Mugezeeko okubeera nga mubeera mu butonde, mutambule, muwummule, mwerabirire n'emibiri gyammwe mugirabirire. Nga we muyita mu mazuukusa gano agagenda mu maaso n'amayimusibwa agagenda mu maaso. Abaagalwa, wabaddewo enkyukakyuka nnene nnyo okwetooloola sseŋŋendo eno. Era nga amayengo gano gawadde ekirabo sseŋŋendo eno okusobola okubeera nga ekyusa mu ngeri eno, esobole okubeera nga eva mu lufungo olwo olw'emabega olw'okwerabira. Amayengo gano gawadde akakisa abaana b'abantu okusobola okubeera nga balinnya mu maanyi gaabwe amatukuvu, amagezi gaabwe amatukuvu buli kiseera gye gabadde, era nga bategeere mu bulambulukufu nti be bakatonda b'ensi yaabwe. Tuli bumu wamu nammwe era nga tujjaguza okuzukuka kwammwe. Tubaagala nnyo era nga tuli wano tubawanirira wamu ne baganda bammwe mu bibiina eby'enjawulo mu butonzi, okuviira ddala mu butonzi n'ebibiina eby'enjawulo, nga muli wano nga mukyusa okuva ku mitendera egy'ensi ezizitowa sobole okubeera nga mudda mu nsi eziwewuka. Yeffe Abadingidi n'abali awamu. Atenderezebwa agulumiswe Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.